Otyo ndiose ne nkulaba. Nyine songa enkulu jinjagala nkubulire. Mpuliriza. Obadde okimanyi nti mu Uganda abantu ng'akakadde kamu mu emitwalo kinaana balina obulwadde bwa Hepatitis B. Omuntu asobola okuba n'obulwadde buno okumala emyaka naye nga takimanyi wadde nga bukosa omubiri gwe. Buno bwe bubonero. Obunafu mu mubiri obusukiridde. Obutaagala kulya. Okusindukirirwa emmeeme n'okusesema. Okufuyisa omusulo nga mukwafu. Okufuluma obubi nga busiwufu era nga bufaanana ng'ebbumba. Amaaso n'olususu okufuuka kyenvu. Bino bitiisa. Si bwe kiri? Kati Hepatitis B kye ki? Era lwaki bulwadde bwa bulabe nnyo eri obulamu bwaffe? Obulwadde bwa Hepatitis B buleetebwa akawuka era bukosa kibumba. Olw'ekibumba kifuna enkovu ne kibeera nga tekikyasobola kusengejja butwa mu mubiri okusobola okukutaasa ebintu eby'obulabe. Owulidde? Obulwadde buno busaasaana butya? Obulwadde buno buva ku muntu abulina okukwata omulala nga buyitira mu musaayi, enkwaso oba amazzi amalala agafuluma mu mubiri. Wabula ate n'omukazi ali olubuto asobola okubusiiga omwana ng'azaala. Amawulire amalungi gali nti obulwadde buno tebukwatira mu kukozesa ebintu by'ebimu n'abalwadde mu kulya n'okunywa. Okunywegeragana, okukwatagana mu mikono newankubadde okukolola oba okwasimula. Abantu bangi ababulina nga tebalaga bubonero bwonna kyokka ng'ate basobola okubusiiga abalala. Y'ensonga lwaki kikulu nnyo okwekebeza omanyi bw'oyimiridde. N'olwekyo togayaala. Genda mangu wekebeze leero. Bwe weesanga ng'obulina, omusawo ajja kubuulira engeri y'okubujjanjabamu. Ate bw'osangibwa nga tobulina, omusawo ajja kukuwa amagezi ag'okubwegemesa. Okugema y'engeri esingayo obulungi okutaasa obutabufuna. Eddagala erigema obulwadde buno weeriri mu malwaliro ga gavumenti ate nga lya bwereere. Abaana bonna abaakazaalibwa bateekeddwa okugemwa okubatangira obulwadde buno. Jjukira nti Hepatitis B waali. Genda weekebeze omanyi bw'oyimiridde. Mugemese n'abaana bonna nga baakazaalibwa. Bw'osangibwa n'obulwadde buno, funa okulungamizibwa abasawo abatendeke nga tonnafuna bujjanjabi. Okumanya ebisingawo, tuukirira eddwaliro erikuli okumpi. Obubaka buno bukutuusibwako Minisitule y'ebyobulamu ng'ewagiddwa Coalition for Health Promotion and Social Development, HEPS-Uganda.